Omukulu Gravity omutuju ajja kubulwa wanywera amazzi olw'okuvaayo ate mwatu n'alumba principal ng'ate mwatu taina kyamukoze. Abantu ab'enjawulo batandise okumwesamba ky'ovalaba nti ye ng'omuntu kati essaawa yonna aina kuvaayo ne yeetondera eggwanga kw'ebyo eby'ekisiru bye bye yavuddeyo n'akola. Era bwe yatuuse ewa General Museveni twamulabye nga akabaasa kwe bakamukwasizza mu bitiibwa, naye nga ekituufu kiri nti ezo sente we ziba za kumulakira zaatandise dda. Progen Media.